Mathi Agency Services Limited, ye company zoku na zakuba na Uganda nako, na dalaba wangalire mitala wa mayanja, ngeba kulira kunsonga zoneze kusa kutaka. Tupunte taka, wamuno kugobera kuli wandiko byonebya kusa kutaka, chita land surveying and documentation, wayagala okutunda taka, oba kugula nyumba ya kiroto kyo, mu kitundu kyonna ekya Uganda, wekwa te Mathi Agency Services Limited, tubikolereko mu bwangu, ate mu bwerufu obw'ekitalo. Tulina enkola ya agent banking, nga tuvunjisa, wamuno okusindika sente. Okwito Lorenzi yona, tukuyambako kugobera kubiwandika ebyenkizo, omuli passport, air tickets, ne visa, na dalaba genda mchando cha Buwarabu, kusente zija munsa woyo. Mathi Agency Services, era tukaba magiza gechikugu, kunsongeze kusa kukutunda no kugula ebyobugagga. Property consultation, tusangibwa Mengo, opposite ne Masengere Awab Mall, omwaliro gwokubiri, akasenge namba nya, kuba kunoti musanvu tanemu. Biri biri mukaga, tano muenda satu, oba, noti musamvu musamvu. Allahumma inna nas'aluka khayra ma fi hadhihi lahari. Allahumma inna nas'aluka khayra ma fi hadhihi layl. ونعوذ بك من شرها ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبارك الله تبارك وتعالى شاتود بوانغاز يكسوك كسيبيدا بعند وفباليكو كاميرا يبيعن ببسط مقيم Bobono kwata kamera yo oyina ensonga ezili meja ziri satu oyina audio oyina kakasa nti audio oyina quality then oyina video si kwata kifananyi ngoza bachi kwata muje ensanvu oyina kakasa nti kamera yo weri ewofuna ekifananyi nga oli wakitunulako oyina quality ekyokusatu light Ebi ebintu ebisatu ku kamera okwo nagisoma njimanyi walillahi alhamdu oli ajja kulaba wano oli mu Bukhari ne Muslimu simanyi bamuzala Uzbekistan nabiki aloze nti byakusaaga major issues ku kamera ziri satu okufuna quality audio abera yeka omufuna yeka ekifaananyi kiweta video nakyo kifuna kyokka ne light Ebi kasito bitunulira n'obyetegereza ewaddako onyiga bupeesa bwokka. Ako kagenze mu baganda baffe bali ku kamera eyo. Nali nsabye eri omunku ate mu ku kamera eyo. Naye tebanzikiriza. Njala kudda ku kamera okwo. Balage bakwata ekifaananyi. Naam, kakati tugenda kuddayo mu kitabo kyaffe Umdatul Ahkam. Ekitabo ekyogera ku mateeka ekyawandiikibwa omumanyi Abdul Ghani Al-Maqdis rahmatullahi alayhi rahmatan wasa tulabe we twali tukomye luli ate naam bismillahi rahmani rahim qala al-musannif rahimahullah babu al-mawaqiti qala al-musannif rahmatullahi alayhi rahmatan wasa kitabu as-sala babu al-mawaqiti Twali kanga tuingide mu kitabo ekyogera ku sala. Era nga mu kitabo kino ekyogera ku sala okusinziira ku muwandiisi tugenda kwogera ku buli kika kya sala. Eza faraba zonna neza sunna. Tetujja kufuluma mu kitabo kino nga wali esola gyaleseeyo. Kubanga y'ensengeka eya abwaabul fiqhiya. Baba ine ekintu kyayingiddemu amala kisesebbula n'akisonjola kyonna. Esala zonna eza farada tujja zikoonako mu kitabo muno. Esala zonna eza sunna tujja zikoonako. Esala y'enkuba, esala y'okusiikirizibwa kw'omwezi, ey'omufu, eza idi, zonna tujja zikoonako. Naye olw'okuba nti esala zonna ezo nga bwe tugenda zikoonako eza faradha n'eza sunna zitambulira mu biseera. Tuyinza kusala idi ng'ebiseera byayo tebinnatuuka.
oba ya swala ya sunna oba ya farada biseera shabdatu ganti babul mawaqiti atanise no mulyango ogogera ku biseera al mawaqit al mawaqit iche kigambo kitegeeza biseera n'ebifo kubanga ibada Allah yazikola nga zina ebintu bibiri waliwo mawaqit zamaniya ni mawaqit makaniya waliwo ibada ezina ebifo katinga hijja ina miqat kubambalira hirami noleta enniya noyingira emizizo then wabeerawo ate mawaqit zamaniya katinga ibada eyessala yo ya time yo ya time ya biseera ate hijja yo ya bifo katinga dhulhulaifa ebifo biri mukaaga ebitaano byajja mu hadithi emu niwajja endala n'ekifo kimu ebifo bya hijja ya lamlam dhulhulaifa dhata riqaa n'ebifo ebirala bahaji abagenzi okukola hijja ne umura webaleetera enniya naye mu kitabo kino tugenda kugenda mu bifo byeswala ebiseera essala mwe zirina okuba ekisookera ddala ebifo ebiseera byeswala allah ebitugamba mu quran aqimi ssalata liduluuki shamsi ila ghasaqi llail wa quran alfajiri inna quran alfajiri kana mashhuda eyo aya erimu ebifo erimu ebiseera byeswala ettaano eyo aya erimu ebiseera byeswala ettaano aqimi ssalaata liduluuki shamsi yimirizaawo essala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba salaati dhuhuri ne asir zategeeza aqimi ssalaata liduluuki shamsi enjuba bwemala okukyuka dhuhuri ng'eyimirirawo era ne asiri eriwo ng'enjuba emaze kukyuka ila ghasaqi llail ghasaqi llail bidayatu layil ntandikwa y'ekiro ye magaribi neisha ila ghasaq ate ettumbi bayita dduja adduja yettumbi ewabira salaatu llayiri eyo bayitayo dduja mu lulimi oluwarabu ghasaq ye ntandikwa y'ekiro ye magaribi neisha ikubanga zo zibawo ng'ekiro kitandika ziritandikanye aqimi ssalaata liduluuki shamsi ila ghasaqi llayl wa qur'aana alfajiri kanayogera ne salaatu lfajiri ey'okumakya inna qur'aana alfajiri kaana mashhuda kubanga qur'aan esomebwa mu salaatu lfajiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri kubanga bamalayika shifuti zaabwe zibirawo ku subuhi abakola ekiro baba banyuka ng'ate bagenda okukola emisana bayingirawo kikyategeeza nti qur'aan esomebwa mu salaatu lfajiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri bamalayika bawandiika ripooti kati aba bagenda okunyuka baliko abawandiisa amannya agali mu muzikiti timusa kabega semayira bazeketa idirisi tubalese nga bayimiridde mu salaatu lfajiri baba kuwaddeko obujulizi sokka ate ne bazze okukuuma batandikira kuggwera ripooti yaabwe besoma bano twabasanze mu salaatu lfajiri musa kabega isimayira bazeketa ne bawandiika kati amakulu ofuna erinnya lyo ofuna omukisa erinnya lyo ne lujirirwa bamalayika bamiteeka emeka abadde bakola ripooti ng'eggalawo bano twabalese mu subuhi amannya go gabaamu n'abakoze ripooti eggulawo bano twabasanze amannya go gabaamu ekyo kibeerawo shifuti eyo ng'ekyuka ebeerawo mu kaseera ka salaatu alfajiri kyabadde atugamba nti wa qur'aana alfajiri inna qur'aana alfajiri kaana mashhuda eyo qur'aan esomebwa mu salaatu alfajiri ejulirwa bamalayika bamiteeka ebiri amannya ago kakati eyo aya mu suratu isra erago ebiseera byeswala ettaano
zonna atina tuganti wa aqimis salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta nga tuhutira okuyimiriza we sala mu budde kubanga esala eyo gyolaba okuva edda nedda kubakkiriza eba mu biseera kubakkiriza inna salata kanat ala almu'minina esala eyo gyolaba okuva edda nedda abakkiriza bagikwatira mu budde banange ensonga yeswala si yakusaaga ensonga yeswala mu ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallama si kuliisa bijanjaalo mpiso ye ibaada yokka ezimbibwa ebizimbe nga buliwo tukaliwo muzikiti kiki sala si zaka si hijja empaji endala ez'obusiraamu nti ekyo kizimbe okiraba ekyo nti kiki lamanzaani eririddawo nti oba hijja oba zaka buliwo otuuka mu kafo muzikiti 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 kiki sala yempaji yokka mu busiraamu nga tutendeka n'abagenda tukulembera baimaamu balina batendeka nibamutendeka emyaka n'emyaka ye mpaji yokka mu busiraamu bazinye batendeka naye era kyovulaba okumanya nti eswala mpaji si yakusaaga mu Qur'an al-Karim awoninga nnyo fe abasaala fe abagenda mu swala tuwoninga enfunda nnyingi فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا abalongo fuwama lokufa basikirwa oluvanyuma lwabwe abantu abasala eswalanga bibagala tafa kubudde أضاعوا الصلاة basalanga bibagala ye wayagalira wasalira ngalinga ategeeze yateekawo ebiseera yakola bubi sala tujemba ntu abo ni bu yali amazi atuga nti fasawfa yalqawna ghayya abo ni bagina kusinkana ghayya ghayya lusenyu luli muliro wali oli baita wayiru wali oli baita wayiru nalo lusenyu nabo yatulaga emiteeka egigenda okugendamu yogerayo ghayya nalo lusenyu ejimu ku miteeka ekigenda okugenda mu lusenyi olwo luli mumuliro kibangirize kinene abaussala bayogamba nti abaussala bayogera kubasaala tayogera kubatasaala ayogera kubasaala naye nga basaalira ku programu zaabwe bonga bo so si ya Allah kyabulabe nnyo okubeera bize mu bibyo bw'omala okumaliriza ebibyo n'olwekuteekawo essala tuyina kubeera bize mu bya Allah bwe tumala ebya Allah ne tugenda mu byaffe nziramu kyamutawaana kyakabenje okubeera bize mu bibyo n'omala obbiggusa n'olwekuteekawo essala nga n'olusi yaweddeko dda lusi zaakugatta tulina kuba bize na bya Allah bwe tubimaliriza ne tuteekawo ebyaffe kyokka nga ekikwewuunyisa ebya Allah tibyetaaga budde bungi eswala eyo eddakiika 15 mpozi ng'oli nnabbi ng'ogyagaza ki okusala dhuhuri dakiika 10 mpozi ng'oli basuhaba ne bataabe dakiika ziba ntono tulina kusooka kubeera bize na bya Allah bwe tubimala tugende mu byaffe neffe twefula bize mu byaffe olugirawo nti munindemu dakiika 10 mali gundi wano mwe muli wuzu kyokka nga ali kumwenda kitundu 10 asala dhuhur fawailun lilmusallin awoninga abasaala awoninga nnyo nnyo abasaala mu Qur'an akabenje ne wailun wailu lusenyu nalo luli muliro fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun abamu kubagenda okugenda mu lusenyu olwo be basala eswala zaabwe ye nga ye bwayagala gyobeere yateekawo ebiseera nti eno njagala wano eno njagala wano yali mu bibye wayirun lusenyu luli mu muliro yatunyonyera emiteeka egigenda okugendamu mu by'omulimu alladhina hum an salatihim sahun
wailu likulli humazati lumaza. Abuna uba genda moro lusenyu. Humaza, abengambo, abakose mimwa. Lumaza, abasayini. Humaza, ya yogira. Atambuze ngambo, no geya. Ate lumaza, yaba wasayini. Kubango buzi zinga, choku ogira, na ajirati. Wanaba gase omba genda mkafafu. Abageese enwe. Abageese ebisige. Izo gira mbwati eliso katono nyo. Katulokuwa munegu awoleza saini. Ababa babimanyi bintu byabwe yaba ategede nti yoyo. Wailu likulli humazati lumaza. Nao bagenda mulu senyoro. Wailu yauma idhi lilmukathibin. Nao babimbisa mataka Allah bagenda mulu senyoro. Wailu lilmutafifin. Aba kendeze bipimo. Nao bagenda mulu senyoro. Lugenda kutwala categories nsufu obunji. Bino betogera ku bipimo fobongo bafebuddukira nnyo ku mizani ne lita zezo abasomesa bebamu ku bantu bapingendeze bipimo ayingira mu class lesson ya dakikana asoka nakiri wa 5 abakendeze bipimo ati nafuluma nga tezina gwayo si kye twateesa ekyo si kye twateesa oba okendeza ekipimo kye twakkaanya nti lesson ya dakikana niyo kere ya dachika 5 atofu mibula ya dachika 5 kati dachika 10 uzisazeku abano bawadi dachika 3 na uba ingida muwayilun wayilun lilmutafifina alladhina idha kitalu ala nas yastawfun sala atukingizo kukendeze bipimo bipimo muingida mwaba ntubanji siba mizani na lita azibo kane kwanga fiyutu singo kusake bilo gozo. Bipimo bigenda mu abantu bangi nnyo. Nnyo. Akati nishibira nti tino kubanga twegendereza. Tuzeyo ku Allah nga woninga ku nsonga ya sala. Awoninga basaza ate sheshe ugunyisa. Ebife ebisinga okujja mu Qur'an awoninga basala. Lwaki abawoninga biseera bibiriko obuzibu biseera. Era obulamu bwaffe okutereera ne kaliziki okujja obungi gy'okoma okutereeza eswala n'obulamu gye bukoma okutereera. Ako nkaddamu abavubuka abato gy'okoma okutereeza eswala n'obulamu bwe gye bukoma okutereera. Buli w'okeereyo eswala nga ne Allah akeereyo ebibyo. Noonya kalimu, kalimu kaluddewo, ndodde ofuna akalimu, nawe okeereyo eswala. Wali abaana ab'obuwala ndudde ofuna omusajja ndudde ofuna omusajja buli w'okereyo essala nga ne Allah akereya puroguraamu zizo nejjukira gwe bw'okereyo essala yetasalwa era talina kyavaako kubanga era ne bw'ogisala mu budde era tasalwa era talina kyeyongerako byonna bigasa ggwe era bikosa ggwe. Buli w'okereyo essala ng'akereyo ebibyo. Wani wafe chumanyi kiduo mtu agendo kuzimba kayumba akamalirize. Ngalimu 68. Nalu kajia family muziku. Katataba haka ingi la kayumba. Chiba unuhaji ya juza ba ingide nyumba. Nti tu muzika ancha. Ngatawo ziza muna mwako baby. Wani wafe visele visinga wechitu. Gendo wafuna kasento zimbe kumaka. Ng'emyaka gikuubidde akawero. Buli w'okereyo essala manya puroguraamu zo z'okereya era ggwe osalwa. Abaana ab'obuwala musajja babuuza abasajja bakereyo. Obufumbo bunkereyeeko, obufumbo bunkereyeeko. Sala. Ebigambo ebyo byayogerwa Oweekitiibwa Ibn Qayyim al-Jawzi. Ibn Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alayhi rahmatan wasa munyenye ya Syria mu Damascus. Ate nagenda atikako ekyomuntu awaana bw'ogattika eswala nga tulina kisonyi bw'okereya eswala nga tulina kisonyiisa ajja kukereya ebibyo ate bw'ozigattika nga tolina kisonyiisa nga nawe abigattira
ngana wabikola ki ebiki ebizibu bya dunia ebizibu bya dunia mvubuka muto kyali bagenda mulongosa bagala milioni 2 nenga bomutunulira vote ni mitwala 5 tagaweza msajja watu chokanga wenyini wali landlord yatadeko kufuru eka ambanje miezi mukaka tena wakudda kakwebaka zatula mudwadi yote wali nganao wali tena transport ya mujawo akaboda akenkumi ebiri tezirimu nasoka bela sitaka abamu besula mu motoka abalani besula mu akalogo jo nafuka ate muguwaddalu buliwoga tikange sala nga tolina kisonyisa kya sharia mulwadde safari ebiwe bityo linda ng'omutunulira bwoti nenga tozayamba dinoga nti ontaina jajja milioni 2 kyokka mudwali bamugere leta kensanvu deposit kitusoke tulongosa omukyala byatunabiraba naye nga nazo waliwo sala tunyweze ya rabbi okuteerera kw'omwana adamu mu bulamu buno obw'edduniya sala era mu adhan tugamba nti hayya ala sala hayya ala sala mujeere sala mujeere sala hayya ala alfalah hayya ala alfalah mujeere emirembe eryokwesiima bwe tujja mu muzikiti eswala gye batuyise okusaala tugiraba naye emirembe situgirabawo kyategeeza mu layini eyo bw'onoosaala wano emirembe gijja kujja mu bulamu fenna tuzze ku magaribi tulaba eswala ya magaribi ebaddewo ihayya ala sala mujeri sala kati kali akagamba nti hayya ala alfalah mujeri okwesiima kaluwaha nga situkulabawo wano kasi totereeza bino ojja bira mu bulamu bwo biidhinihi tabaraka wataala sala tunyweze kati ensonga yiswala mu budde ensonga yiswala mu budde kigambo kikulu tujja kulaba mu maaso gye tulaga beyakkirizo gijjulula abalina ebisonyiyisa tuyakkirizibwa okukereya tuyakkirizibwa okugatta naye si ffenna weewalanga nnyo okusesetula essala olwa bakasitoma mu dduuka lyo oba mu ofiisi yo bonna bateekawo bagende nti sala waliwo ofiisi ginagendamu bagita Uganda Halal Bureau ng'eswala bwetuuka bakuteerako time for prayers kebateekawo bwe bati time for prayers tebaddayo kunyega yenna addamu okujja somaako genda ku muzikiti omulala yateekako nti find me in mosque sanga wa ku muzikiti weewalanga nnyo kere essala olaba kasitoma olw'emirimu gyo kubanga emirimu egyo agiteekamu baraka emiikiisa akwetaaga kusaala kati babul mawaqiti tugenda kwogera ku biseera by'essala kubanga bikulu nnyo eyaziteekawo ayagala ebiseera ebyessala tubikuume naam عن أبي عمرو الشيباني وصف أسامة بن إياس دم تلبي عن أبي عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس قال حدثني صاحب هذه الدار وأشار بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو استزدته لزادني. حديث فكو أبي عمرو الشيباني واسمه سعد بن إياس ويتابع وإراكا أبا مكبوكا بكيتا كوفا أكتون بكيتا كوفا واسبوكا يلي تابع
yafuna omukisa okusinkana ku basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama nga bazze kuufa n'abasomako yirimu. Twalaba nti Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yajjulula hedikota za ummeno n'azijja e Madiina n'azitwala e Kuufa mu Iraq ku mulembe gwe bwe yabeerera Emiri Muminiini. Nga banna abasatu bamaze okufa, Abubakari, Umar, Uthman radiyallahu anhum jamia bamukwasa okukulembera ummeno yakyusa hedikota n'azijja mu Madiina n'azitwala e Kuufa mu Iraq. Olw'ensonga ze ziyalabanga Amir kubanga Amir umma waliwo n'abeddiini ziri baagala omusisinkana boogereko naye ajja yeetimbya emisalaba gye gyonna n'eggandula ze n'omuggo nga kuliko omusalaba. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu n'alaba nga tekiba kya buvunaanyizibwa bantu abo okuyingira kibuga kitukuvu ati ojja kubagaana soke banaibabo n'agenda e Kuufa hedikota n'agitwala mu Iraq n'akyabala Makka Madiina bisigale nga biri hole si buli omuntu asalimbirayo ne gye buli eno webiri ebibuga ebibiri temuyingirwamu okujjaku wa la ilaha illa Allah era ng'onetera okutuuka ng'ova e Jidda tariq Makka al Mukarrama okutte Makka Road waliwo ekipande bagamba nti nani muzirimuz don't go beyond it, here atali musiraamu tosukawo kubanga ewaddako haram bwekityo ne Madiina. Era bakutako nti bw'osukka wano ebinaddirira tonenya muntu yenna. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yasengula hedikota y'obusiraamu. Nze muhistori wano batrasumanga Sayidi Sayidi yakuba transfer ze nave Masikati n'agenda wa Zanzibar era ne bakubuuza waayi n'olyoko nnyonnyola agantu Sayidi Sayidi we bali basajja basuubuzi siwe Sayidi Sayidi Sayid Mr. Sayidi we bakyogera mu Luzungu kubanga ekisooka kitegeeza kitiibwa eryokulira erinnya lye buba muyita Sayidi Sayidi Asayidi Sayidi Asayidi ye Mister amannya ge ye Sayidi Muzungu yateeka obule Sayidi Sayidi naye sirabanko bwetusoma baana nti lwaki Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yasengula edikota ya ummeno n'agijja e Makka n'agitwala e Kuufa mu Iraka naye nga nno sibo wawanvu ebitagambika so nga waliwo pointisi nyingi nnyo omwana mu history ezyandibadde atuwa n'afuna makisi ennungi ate nga zayirimu. Kati mu kusengula edikota yasitula abamanyi ba umma mu basahaba bangi n'abayiwe Iraq bangi nnyo Abdullah ibn Mas'ud, Abi Hurayra, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As n'abayiwe Iraq Iraka n'atokota yirimu era time yatuuka nga yirimu eri e Iraka esinga ye Madiina ne Makka kubanga bano byagenda nabo bavubuka bato bwe batuuka eri nga bateekawo amadalasa era ky'ova olaba mu nsi yonna ensi ya Iraka yekyasinze ovaamu abamanyi ba yirimu Iraka eyo gy'olaba byekyasinze osibukamu abamanyi yesinga okuvaamu ennamba ennene mbamanyi naddala mu myaka ebisatu egisooka. Kakati Abu Amru Ashaibani ono gwe tuliko wano tabe amannya ge Sa'du ibn Iyas radiyallahu rahmatullahi alayhi oyo tabe bano webajja ne Ali basomako yirimu kubanga bamusangayo e Kuufa neyetaba mu ddalasa ate batuka mu bantu beeyo nga bantu bagwagala nnyo yirimu nga bantu bakwagala nnyo yirimu nnyo nnyo ne beegazaanya mu Firid gye tufunira abasajja ba Abu Hanifa imamu Abu Hanifa Noman bun Thabiti era niwe Kuufa gye tumufunira eyo ne tufuna imamu Ahmad bun Hambali Bagdad
Awo tuli munsi ki Iraq. Netufuna Sufiani bono yayina Kufa. Sufiani Athawri Kufa. Ibrahim Annakhai Baghdad. Ye nga netese kumenya manya ago tetudayo kusoma kantu konna. Bonanga baba mukatundu ako. Territory ako. Era kyola batuandikira kati wa kitabo kibaita Tarikh Baghdad Ibn Asakir. Tarikh Baghdad, History of Baghdad. Emijira duabili mweji. Nuhuguza uandika bichibino. Volume za makumi abili. Buli volume ilimu pages bitano. Kuruachi anti wava waba manjibanji. Na yugira kono. Tarikh Baghdad. Emijira duwa makumi abili mweta. Shiba chitabo chinene. Nilwa kuwa fiwete tubisoma. Kuwangi wita ubili kule university level. Fene primary enyewa de kindergarten. Tutunajima lako. Mukusoma ilimu. Kindergarten. Tutunajiku lachi. Katayatu wenza gina ku university. Echintu teyo. Ye Amru. Asheibani. Amanyage. Ye Saadu. Bun Iyas. Oyotabe. Tiyalaba kuna Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni yasuma kuwa sahaba. Abali baze Kufa. Ne jeno Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ngalese hedikota za umma azije Madina azirese era Ali bamutira Kufa era jibamuzika Ali tali Madina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bamutimulia ku masjidi Kufa ekufa Kufa chivuga nakati chiwe chiri nibogenda ku map chiri mu Iraq bamutemula yazina salati subuh Masjidi ya Kufa. Kativa muzayo Madina. Ya wanga alira. Wade Maka jazarwa. Kubanga waite beti kabafu. Ila mba jenu Abana. Abu Bakar. Umar. Uthman. Ali. Radhiallahu anhum jamia. Ali yekaya tali Madina. Yafira kuma wanga. Ila jivamureka. Nejevuli eno. Radhiallahu anhu warba. Sagana nyuki na mbiyafa yuki na nibiwoma. Ibiyafa yuki wumila nyia bandu. Ibiyafa yuki. Insumaya fiya hadith. Mujamu sira. Mujamu Qur'an. Mujamu tafsiri. Mujamu fiqhi. Mujamu hadith. Tukuba jeno paper. Insumaya fiya ilimu ya hadith. Jeno paper. Hatta tuinza nyuki na muulumu al-Qur'an. Muakiraat. Insuma za Qur'an. Okusinzira hadithi webeze. Katue tuolula yonna. Katiyo Abu Amru, Tata Amru, Umshaibani, asibuka mukavuga Kufa, yasoma kusahaba, umusomesa wo mukulu ennyo, ya Abdullah ibn Mas'ud. Kati yatunyumiza, biyayiga kumusomesa we, Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, yusahaba wa Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ava Makka, minal awalina sabiqina fil Islam. Yomuku baso kila dala, abantu baso kutula shahada, Mchibuga Makka. Abdullah ibn Mas'ud. Minal Qurra. Abasumi wa Qur'an wa nachinku. Abdullah ibn Mas'ud. Yelama nyo Qur'an. Noji ni nagamat. Noji atu zogurunji ni doboz. Nyonza yogu ni doboz. Abdullah ibn Mas'ud. Radhiallahu. Yelaya yekamu wa sahababa nabi sallallahu alayhi wa sallama. Yelasumi dimuku nabi. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya Musa bansu miramu. Nibu amalu Musa batina atya. Nibu kena tiyara sura Allah. Aakra wa alaika unzila. Ntandika antio kusumiramu Qur'an inga yaka kugwe. Bamitanga Abdullah ibn Mas'udin. Radhiallahu anhu. Ilana amutikira digri ya Qur'an. Kwa nina biyatikira anga. Yatikiranga mu department sezenja wulo mu maje mu accounts mu medicine mu bulichimu ni mu Qur'an na tikira ni mu fiqhi fiqhi ya Ma'ad ibn Jabal ya ine degree radhiyallahu anhu warda ngawe ne bagambi bageno paper katugenderaho Amru Abu Amru ash-Shaybani atunyumiza biya soma kumusumisa we Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu anhu
Abdullahi ibn Masudi atuganti yabuza nabi sallallahu alayhi wa sallam ayyu amalun afdal, mulimu kyo gusinga kubanga gwe mulungi, mulimu kyo gusinga kubanga Allah gwagala. Nabi namuganti as-sala fi waqtiha wa fi ba'dhi riwaya as-sala ala waqtiha iswaruji salaka siraka yo akatufu gwe mulimu gusinga bei masuga Allah. Ayu amalun ahabu ila Allah, mulimu ki Allah gwasinga okwagala eswala mukasera akayo. Wa fi ba'dhi riwaya as-sala fi awwal waqtiha mukasira kaya kasokera ddala nti dhuhuri ntye noteekaako. Era eyo hadithi eraga nti eswala omuntu gyasadde kaseera akasooka yesinga zino endala zinaddako okusaala. Saala eno tujja kugenda tukwate jamaawo tujja kusaala eddako, eyo esookera ddala. Namugaani thumma ayi okube kuvaako nzizaako ki? Namugaa birrul walidaini, okugondera bazadde ababiri. Abazadde ababiri, abazadde ababiri. Era ekimu ku byewuunyisa okugondera abazadde tekiri kunzikiriza oba mupaatiri oba mubonaagaini oba mu orthodoxi kasitaba nga ye mukaddewo ye muzaddewo ye muzeeyiwo oyina omugondera. Era oyina omumuwa buli kamu. Obuzibu buli mu kantu ako ibada. Kyabdaga nti wa injahadaka ala an tushrika bima laisa laka bihi ilmun fala tutihuma wasahibuhuma fi dunya marufa. Bakunyiga nakusaka ekikono osinze ebitali Allah awo tubagondera. Wasahibuhuma fi dunya, naebi naebi dunia kumugulira gomesi, kumugulira kade, kumugulira bugato, mtu alia kasukari bina kuba chikumi ku chikumi. Kumula musango fukamide, kumula musango mwechitiwa, kumula ambula bina kuba chikumi ku chikumi. Obuzibuli muibada kabe mupati liatia tova wali. Bal tuna sheikh wa famitanga Abdul Muhsin Albadiri al-Abbad alimu al-Madina Allah mtukumire yatuga nti buluoba ngo inu mukadde nga si muislamu mubana bo nabi yazala inakusinga kwagala gwe anti Qur'an gwe singo muisa nga Qur'an gwe ragira ati anyiza kwagala nyo mulala tayinayo singo mukwata enkwata Qur'an nga bwe kulagira mubonna bana byazali 10 gwe inakusinga kwagala kulwaki ono mukeberako buli kaseera ndane yebu yakeberangako najjala bekiriba webise nakubika nobisamba mudashika 2 nadda nakubensiri nadda nakwambaza jaketi ebudde bunyogoga nokijja mu bugo ulire bugu akudoleza kino ukize alisa otutonywe otusambye otuiye ngo sambo mupira ngani yebu yakulowolezanga nakubalira ngenda kuona obuntu kona ku buntu bubiri obusasinze okwera obwebbeeyi mu kuyisa abazadde obulungi nga gwoto obuyisa nkomaaso. Ekisooka tomubuuliranga bikunyiga bimunyiga tayimu ziteni nakati awo obutuufu polisi ne bunkwata ne bundyako ebiri gyange kale ebiri gyange gyakinaku omugamba byaki oli musajja guma ne duniya tetwajja n'okulisa ebijanja lumpiso bitu bimunyumiza. Buli omugambe ebikunyiga ye kimunyiga emirundi nga 10 kati omwana wange ate sente ziba zitutte asula alowooza ekyo ate nga gwogenze webasi olit abaana ab'obuwala eri mu bufumbo gye yalaga buli akakone waka mami gwekimanyi nti ono gayi tanadda sawa zigenda mu nyasi namulaba bamuyita gayi kyokka gwayogera naye yennyina gwagamba mbuno gayi ate aba bakyala abo mami tebafumba buli akakoona wano simu eri buli akakoona wano simu eri tebafumba anti okufumba butambuliza eri kijja kutambula gumako nnyabo
gumako gumikirize insha Allah nga busaba Allah naye byonna kati ndaku zino bamukuba ku mulimu kati ndaku zino kituna kyakulya ndaku zino ndiyo atuli bulikamu gumako bwakubuuza mulimu tya nti alhamdulillah tuli bulungi alhamdulillah Allah kyatuwadde obulamu ekisoka ekiraga nti tuli bulungi tusasa omuntu asanguka nti oli bubi olubali bajjemu omuko okutasa bagambe ki tuyina sukaali tuyina kansa embeera eri bubi nnyo eno gwatalina kansa abaana kati myaka 8-10 balina kansa fe twakulira mwana wange kulaga omuntu alina kansa emyaka 9 aga nti alina kansa oyo kibona ebintu kukyuka bukyusi okulaga dokita nga n'omugongo n'obugalubindi abuteeka ino bwati nagira ati naye kati osanga kalinzi myaka 2-5 mbu dokita alina PhD bakulaga nga yinginiya w'ebizimbe ngera yoyo omugongo nagukutamye baleeta akantu bwe kati mbu oyo yinginiya eyazimba ekyekizimbe bwe kati kyobula olusi bitugira n'otugwira oliti kakati eddaala erisooka eriraga nti oyisa bulungi bakadde bo babakyali bo bombi oba omu ku bo si buli ekikikonako nti mugambe ebimu bibyo si buli ekikikonako waliwo ebinene byolina omugamba kati ng'omuzzukulu ng'afudde omwana we afudde ng'omuzika tugambye jjajja wa mwana ekyo tekisoboka naye waliwo ebimu nga bibyo bitusangasanga ku makubo abyo biki ba trafiki batwe ero diyo ebyo bibyo tunyumya tumunyumiza abaana ab'obuwala byosanze ne bali eyo bisomooza challenges bibyo kubanga omukosa ekyokubiri okumulowooleza nga bwe yakulowoolezanga mu buto mode of communication wayinanga egi otulo kukaaba enjala kukaaba kuzuukuka kukaaba ebbugumu kukaaba ye yabirowooza nti kati okusinzira kati kyakaaba eri obbugumu naleeta amazzi bamala gakuyiwako n'ogaana nyosigala ng'okaaba kati eyo njala naleeta kyayi nebigaana naayiiya nti kati otutulo nanyenyanyenya naawe mulowooleze nti aludde okulya kanyama kati yeetaga kukebera kino kati yeetaga kino kati mulowooleze yiiya oteekeddwa okuba ngaomanyi mukadde omaama oba taata kyasinga okwagala nze wange wa yogati mukadde maama soka kuteekamu yogati mu motoka ebirala ne bwotaleeta naye ka yogati kamukolera nnyo mulowooleze nga bwe yakulowoolezanga nti kati awo tulo era ogina okulaba nga maaso gatandisa ogenda ewedde ekimutawanya tulo naefe twasuula eyo ate omukulu afuweta olungereza juzi yamazza diguli olungereza lufuweta nolowooza be bava eri bennyini waapi olwo olungereza lwa mutawana kuffe naye tuyinza kuba mutawana ku bali abaakuzaala sanga omwana ku ani graduation party bambuuza wasomye biki mwe munaabitegeera mwe simanyi nakumanya kyokka ebaamuwerera alaba tebasobola kukola ki toyinza kubeera wa mutawana kusinga abo ababiri fe abalala tukange kange niye abo abameka ababiri abo nga mva ku nsonga eyo bannange ensonga y'abazadde naddala mu bufumbo abakyala kisa ya nabbi Ibrahimu alaihi ssalaamu twalaba nti kisa zonna muba mu meseji yo buli kisa yonna ekyafaayo kyonna babagamba gwe nabiyullahi Ibrahimu alaihi ssalaamu yajja okukyalira mutabani wa Isimayiri e Makka ava bupirisuuti abapalasitayini abaganda betayo pirisuuti ava bufirisuuti ajja Makka kulaba mutabani atuuka ewaka ng'omutabani yagenda mu byakusuubula taliiwo waliwo mukamwana nambuuza nti omukamwana ye tamanyi sezaalawe era mumanyi araba muzeeyi agubye kati jjukira nti envi bwe zeetabika mu nzirugavu mutatera okulabikamu obubi oluusi kati te bwagattamu n'enkanyanya olwo ne gujja bagira kati agasse n'okula mu ddungu omwe nambuuze mpeera mugisanga mutya wano te bwavu buli wano busufu lusisusula
neyetete gula yenna neyetete gula neyanyonyola kino kiri kino nabiyo la Ibrahimu alayhi salamu namanya nti ono atazibira byama tayinza kubeera muka nabbi wa Allah yaleka muwadde talaka ekyokuyiga ekiri awo nti omwana omuwala azibira ebyama byowaka nebba si mukonako katono nti embeera mugisanga land road ajjawo nayomba netuswala wanufenna netuswala swala yekyangira awo ku mizigo kuno netuswala ebinedda guma embeera mugisanga mutya alhamdulillah Allah kyatuwadde obuwangaazi tumwebaza embeera mugisanga mutya alhamdulillah sinawo kulwala tumwebaza naye nga byobisaawo yaleka amuwadde taraka nga kisoye mugimanyi waite ebbanga kubanga nabbi Ismaila yamuta n'awasa omulala era taata n'akomawo n'asangawo omwana omuwala eyakulira mu lujja mu maka si ku mizigo yakulira maka n'amwaniriza n'amuwa ku ntende n'amuwa ku tuzi tamumanyi oli yayogera naye ng'ayimiridde ne muzeeyi ayimiridde wali wabweru niye ono yatunulira emyaka egizze nga gya buvunaanyizibwa tuyinza kwogera naye ng'ayimiridde n'ambuuza omutabani nti yagenda kusuula ajja kulwayo naye kati tekale embeera mugisanga mutya nti alhamdulillah tuli bulungi Allah kyatuwadde n'azibirazibira ebiri awo yaleka muwadde makisi nti ojja kufumbira mutabani wange mpaka lwolifa tulina gy'olaga gwe naye emmeseji eri mu kisa eyo ekwata ku maka gaffe abakyala be tulina eka ono yazibira ebyama kumbe n'ono omugole ebyaliwo ng'oli waali bye ebimu bunaku bukyabaluma obwavu naye tiyamunyega yamugamba bugee nti alhamdulillah twebaza Allah kyatuwadde obulamu tumwebaza twetuli wano naye nga tewali kyakulya akasente tekafunika ebizibu biringa bizibu n'abimira naye abaana ab'obuwala omukonako katono bwe kati fiizi fiizi tezirabika akalimu k'omusajja nyingiza ntono simanyi nakumanya kisobola nange naku nnonya akalimu funa wengiraagira awo tuweze ka fiizi ebyo byammwe ne munno byammwe ne munno nga bemusaba Allah aseseetule katumala okufuna okwaziina insha allahu taala.
بسم الله وبه نستعين وبعد الصلاة في أول وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين أبزد بابيدي بوتي باليكو تنزا كبوغرا انتوا ملايو كبانغا كتابو كرامبا إلا wanawenkuti la bazade okutuwa la wana wafi masumira gali islamiki basume dini ya wajitegele kubanga masumira gafagobu silamu baba sume se chitiba chumu zade emiso moje chizungu tiba sume sa tuwali wa paper wa subject basume za mkuru wabu zade elio mwana chula wama lukufuwe tolu ungereza ngatiba kubaba chitabwe ngumi neba nyawe nuba woninga nuba songamu chukabu wa songamu ye njina bogena mu primary SST mathematics English ne science tiwali budde nti wanukati tuna kusoma ku bazadde ababiri obayiso tiwali bogena mu secondary physics biology mathematics geography history paper 1 paper 2 timuli basomesa chichi kati ingira university ate university ku degrees ewaffe mu ddiini ekyo mukituukako kumpi emyezi egi ebiri musoma bukulu bwa muzadde obukulu bw'omuzadde asumye eddiini yamanya omuzadde atasumye eddiini abaana bo bennyini baggaana okwasa omukyala nga nnyaabwe afudde kiki ojja kuleeta n'akawala akato kabeeta kalyaffe kakubeko ekyapa kakikube transife abasumye eddiini leeta omukyala gw'oyagala oba battaka lyo feka stufu ni sanyo chitu agara. Tuja guleri yafi. Uwa chitu lindalirio. Abata sumye di. Teri. Chokobu yuma malanga bagi ndevu raya. Mbaba ulia dadi wa maela kuwa sanga bagi rinya. Nga bada. Mbaba kugani. Tiba bedawe. Msaja mkulu wali yao. Taina mfumbira. Taina mweleza. Abana. Nuaganti. Abana. Abana nemesa na viva ako. Tokiri zango kulemesa chitao. Tatawo mamawo esanyu kasali banga lya halal kubanga bomalo kula akwetaga mu chintu echi kumwa sanyu abale bagana ba mama bakufumbirwa anti kitabu afood bamuganga tujja kuswala kati atage ne muharam kubanga ba mama bafabamu baba kyali bato nga club zichamulabo musayininga azisambire nya abana ne bafuka bo mutawana teri kudayo kusambira kirabu yonna tulawo lwaki omuwumuzanga yo musambi alaga nti akyali mu kisa ne kirabu zimulaba zagala mukola ki mzee sheyini alabu ya mtu ala ningamba omukadde nti kasofu na kirabu yonna kuyataga nzenge no signing papers totya tuwera likiza kubanga omukadde wo essanyu lya kuyataga ninyi abatasumye ddiini beekwasa kwasa ajja kubba ennyumba ajja kubba ettaka bbe kasee bange bafunye essanyu bo babbe atwali biweddeyo ate nekirala tewesibanga nnyo ku bintu bya muzeeyi kola ebibyo abantu bonna beesiba ku ttaka lya muzeeyi nga kwatadde amaasa ati babeera mu nkaayana ne famire ne muto we ne mukulu we nesenga we gindi nani kugamba nti bisimillah nja kukola ebyange kubanga niwaffe abantu tulina kutegeera ddiini tibalete miras tugabanye ebyobusika tetuna bitegeera mu famire mbamu babiri basatu abala tebabimanyi ogenda opakasa emmaali yo okole eyiyo ogule ewuwe eyo olaba naleeta ekifuba naye simanyi nazimba kutaka lya muzeeyi taata olugiramu bwe bati gwe bakayanya ettaka lyaffe walizimbako ennyumba kyo kubeerako ne bakazi bo n'abaana bo owulidde mwana wange insha allah lajatuwa Allah yagaba sente nga sunna zaalibwa nakala kyazigaba taggwangamu era tali tekiriba kiteeke wano yazigaba nga tunakula ki nakala kyazigaba walillahi khazainu samawati wal ardi walakinna al munafiqina la yaalamun amuwanika ga Allah yagalina gona majuvu abanafuse bakimanyi tegakwatwangako agobugagga aga helefe
abuga buli kimu kyomanyi sitowa zichajuli tanakwatako olit kati abazadde ababiri kubanga tuzaala abaana kati sawa zino neji bujja bajinofuka ebyana nga bakubonyabonya nga mbako abazadde tebaviikako naye nalabako omusajja omukulu omu yalina muganda we ye muganda we naawerera abaana mu byeddiini ye tiyaweerera mu byeddiini bwe yalwala ababe bonna baamusulawo abamuganda we abalimu eddiini be baamujanjaba kubanga bamanyi taata omuto bwazitowa mu busiraamu najja n'agamba muganda we nti gwe waweerera nze saweerera nti ku lwaki muzammiro wuwo yajja mu ddwaliro nasasula biiru nankima nanzizayo nfuna empiso nankomyawo abange mubali bizi n'amakooti nina kulaba mulamuzi ninayo kooti ninayo nankanina ababo be waweerera be baana nze saafunamu abamuganda we be badduukirira naye nga naye alina ababe bakulu balina ne ssente bali mu bifo bya bbeeyi bali bizi n'emirimu tewali budde butwala taata afune empiso eyekumakya ate simanyi nekabungezi ani alina obudde obwo bali mu byabwe kyokka ye ng'alina obudde bwo ye yali abulina ng'okyali muto abazadde abo batwetaaga nga banafuye nga bwe twabeetaaga nga tuli banafu ako kawulidde bakwetaaga nnyo nga banafuye nga bwe babeetaaga nga nawe oli munafu nga tosobola kugula kiro ya sukaali nga yagigula n'agireeta toyinza kugula kiro ya kawunga nga yagigula myaka 8-10-15 awo wali obisobola tayimu etuuka kati nga netasasula bigula kati nga gweno bigula kati mu kaseera ako naye aba akwetaaga nnyo amye kasukaali nga naye luli wali okulaki kati ya munafu kati gwogalina agayingira mu kibuga noonoonya kaki kasente bakwetaaga nnyo nga banafuye nga bwe wabeetaaganga ng'oli munafu kati kikyuse kiti kati be banafu gwe w'amaanyi luli wali munafu nga be bamaanyi oba oyagala oba toyagala ye trend tayimu etuuka oyo musajja mukulu n'anafuwa ye ng'ani amuwa omulimu waliwo emyaka gyotukamu nga tebasobola kukuwa mulimu babuuza muzeeyi mwalese bwaki yinga niyo namukandakanda nti wakoze wazereeti wayoseza ani mwenaye abazaala kati ekaseera bwe kabanga katuuse nga gwogalina manya tebakwetaaga kati Abdullahi ibuni Masud radiallahu anhu yamubuuza nti ki ekiddako namugabira olwalidaini n'alyoka namugamba nti ate ekiddako namugamba nti al jihadu fi sabilillah ogenda okulwana mukuwo lya Allah tabaraka wataala wayogerera walinga wakyaliwo jihad ez'obusiraamu entalo ez'okugaziya umma n'okubanga waliwo entalo z'eddiini ebiseera ebyo gwe mulimu gwe yazzaako sallallahu alaihi wasallama niye atugamba nti walawustazattuhu lazaadani Abdullahi ibuni Masud agamba nti nibwena nimugambye ennyongera yali ajja kunnyongera ninamubuuza mirundi esatu nanziramu ebyo ddamu hadith an abi amri ashaibani wasmuhu sa'd ibn yasin oyo tabe twagambye tabe tiyalaba ku nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallama niye yalaba ku basahaba n'abasomako ilm naam qala haddathani sahibu hadhihi dari wa ashara biyadihi ila dari abdillahi ibn mas'ud bali kufa bali kufa haddathani sahibu hadhihi dar yanjigiriza yanyumiza nanyini nyumba eyo nanyini dar ge maka Abdullahi ibn Masud yali asula nga wabasongera ye yali yafadda kati yagamba nti nanyini nyumba eyo yangamba bali bamumanyi yali abeerawo naye yali yamala dda okufa naye nga bakimanyi nti agamaka mwabeerangamu emunyeenye ezimu ku munyeenye za umma Abdullahi ibn Masud radiyallahu anhu. Qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ayyu al-'amali ahabbu ila Allah? Qala as-salatu 'ala waqtiha.
قلت ثم أي؟ قال بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثني بهن ebyo bisatu bimbagambye eyabinsomesa ye sallallahu alayhi wa sallama walaw istazadtuhu lazadani era singa nagenda maaso n'omusaba nnyongere yandibadde annyongera ebyokuyiga ebiri mu hadithi eno esala era ye ensonga lwaki hadithi eno agirese wano assala fi awwali waqtiha okwata esswala mu biseera byayo ebisooka zeibada ezisinga okuba ezebbeeyi mu bulamu bwo era nga bwe twakitaddeko essira nti essala kyekuma okutereera ye nno bannange tuli wano netwekyanga kyange Hassan al Basar atugamba nti halu labdi fi salatihi halihi fi hayatihi halu labdu fi salatihi embeera y'omuddu mu sala bwobeera obulamu bwe bwolaba omuntu awo ng'asala mukakka mutapakuka tayinza kuba kipaku mu bulamu bwe niye bwomulaba ng'asala apakuka bwe bulamu bwe ekyokigere otunulire abantu abo gwolaba ng'asala apakuka n'obulamu bwe bwonna bamupakusi ate omupakusi talina kyayinza tereeza tekiriyo n'ekimu omupakusi kyatereeza era teri ayagala muntu apakuka buli kimu akyonona bwonoonyi ye kenyini waba ali emmere emulitira ndwadde bulwazi kubanga agipakira mangu ngano newajjula mangu naloza kusa agigwamu nemwokya olw'okupakuka ne waba ali ne munne gwe yasima mu bangi eka kupakuka buli kimu akyonona bwonoonyi mumpakusi kati gy'okoma okukkakkana mu sala n'ebirala okola ki gwetunuulira embeera z'omusala bwe bulamu bwo salatusaasiryarabbi sinnamulaba apakuka muswala ng'olala tapakuka buli gwolaba apakuka muswala n'ebisigadde abakipaku khuliqa al insaanu min ajal sa uriikum ayaati fala tastaajiruun obutonde omwana damu ayala okupakuka ebbumba mwe bamubumba mulimu okupakuka allah yatugambye mu Qur'an suratu al anbiya alayhim salaam ebbumba mwebabumba omwana adamu mulimu ekirungo ekikola ki ate naatugaana okupakuka kubanga al ajala minashaitan okupakuka kwa shaitan kati ng'oyagala okukkakkana mu bisigadde byonna kakkanira muki musala nze nekyewuna kyewunyi naye webasamba omupiira baagala obwangu naye tebaagala kupakuka obwangu kirala n'okupakuka kirala nibo genda kusamba mupiira baagala bwangu si supiidi anti supiidi banno passwords baba mugongo ate bagenze naye ate oyina obwangu agimuwa waali nezinazanya nnyo omupiira ku sekendwe ate yunivasite ate ngusulemu coach tayagala apakuka ayagala wa bwangu obwangu okola ekintu ekituufu mu kaseera akatono ate okupakuka okola ebifu mu kaseera akatono oliti essala tugigyemu okupakuka kaakati ate webikwewunyisiza agenda n'azigatta ngalireeti ogwo musango n'azikeereya ogwo musango n'agenda aziteekamu supiidi anti ayala zimalayo mangu misango ku misango bw'amaliriza n'agamba nti ayi allah mpa ku riziki nzireyo naye eka ng'abakuba binadamu nga yagolola eswala zaffe takuwa wadde ekikumi ebintu byonna obyonoonyi dhuhuri wagikereeza n'ogigattaku aswiri ate era nazo zombi n'ozikeereya aswiri naye obusadde 11 kyokka ate omaze okukola ebyo byonna byonna n'ogenda oteekamu supiidi kuyiriba buyiribi olutola salaamu nawanika emiki neyeebuuza naye ffe twaza gwaki ffe allah batawa riziki gwekenyini ogulabye gwewaziza gwakamala ogukola kati sabazi ogatisegatise batagattika ate omaze n'owenyuka emisinde egitagambika kale gwakiri bwe okozeeku emisankolakugimu
atugambye ebigganya eswala ekereye mpola mpola naye mukama wange seri akereya swala okugyako ng'agisala supiidi buli akereya eswala ezo nazigatikagatika ziba za misinde yongera misango kumiki kumisango hewe barakallahu fikum wajazakum llahu khaira tusome hadithi emu leero ebaddemu ebigambo bingi kubanga eri mu layini ya sala ate swala nga bwemugimanyi si yakumala gayitako tutyo akasida akasigadde katukaganyirwemuku mu bibuuzo bitonotono inshaallah naam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam nina omuwala gwenjogereza kyokka tasalawo nakava mu taubati nasuha era njagala kuwasa kyokka nlwisa bwemwesonyiwa mbeera muyazi muyazamanyiza nenonya omulala siyasi kakati lwanagana nnyo ne taubati nasuha eyo gikuume era ekintu mukimwe time frame program mugiwe time frame ebimu kubireetera abaana damu ffe okuseerera mu nsonga ezo kwekola emirimu nga tekuli time ekintu kigule kyala baba omuwogereza ne mukkaanya okufumbiriganwa mukiwe time tekisukka wano nawali ebiseera ebisinga buli mukiwanvu yennyo sheitaani abategula kubanga ekisooka omutima gwono gusula wooli n'ogwoli gusula woono omukiwanvu yennyo sheitaani muba mumwa emikisa ajja kubategula mukimpae nga tunaa kumuvaako muwe mubulire ti nze nkoye ABCD sijja kuwanvuya era omuwe ettayimu nti wekisukka wano nga nkuta naye so si kumusulawo nga tumugambye mubuulire ne time frame tulina time wet okukoleramu ekyo bwekigaana kubanga naye asobola okuba nga alina ensonga nga tanakwetegereza kubanga naye talina kupakuka ti nkuwoowa nti kale tugende nedda teekerwa naye okuba nga alina ensonga ze naye muwe time bwobanga ogenda kukyusa mugambe nti puroguramu wakati wange naawe ey'obufumbo ngikuloozi nze ngenze kunoonya mukyala mulala so si kugenda nga tomugambye kubanga ate ojja kufuna obuzibu bwabantu babiri nga bonna obasuubiza obubawoowa ate nga tojja kisobola naye nga puroguramu ngaezo zirina okuba ne time n'ebirala byonna n'ebirala birina okuba nga birina time bweba tulina time oyonoona ebintu bingi n'ofiirirwa n'ebirala oyinza okugenda kukwata hadithi 40 birina okuba nga birina time bwetabiwa time oyinza n'obutazimalaayo nezikulema naye wewe time bwewe wa time ogenda okulaba time efunze tonnamalayo oyona okwongeza supiidi bwoleka nga kigule bwe kiti tosobola zimalako naam alhamdulillah nafuna niswabu eya golodi era nsasula zaka naye nina famire kati mbuuza soke kuzimba nyumba oba nsoke kukola ijja ekisooka sirabawo bwetaavu bwa kwogera ku zakaawo kubanga abuuza hijja na kuzimba famaka okukola ibaada ngaeya zaka kubanga ibaada eya zaka ne hijja ibaada maaliya ibaada zaki za sente za maali ezo ibaada ebiri eya zaka ne hijja ibaada za maali ezo ibaada ebbiri tezigaana kukola bibyo development sizoogula mumoroka gula ttaka kuzimba maka tebikugaana obusiraamu tebuliwo okukulemesa kuganyulwa mu maaliyo era togaananga ogula emoroka yo mbuli okubazaka esembedde ate ngenda kubazaka nandi agadde ogula protein zimbeko amaka nedda kyebayita zaka ne hijja kwe kumaliza ebyetaago byo byebadde oyagala okukola omwaka ogwo ezifisseewo bwe tuzibala nga zirimu ekipimo ng'okola hijja bwe tuzibala nga zirimu ekipimo ng'owa zaka bwe temuli tuula so si nandyagadde okujja abaana mu muziko naye ati kati ne hijja etuuse rabbi simanyina kumanya emaali yiyo kolamu ebibyo
developments zoyagala mu bulamu ezigasa ne family yo bwana ba fafisi ogenda muhijja wati wali ogumaka tokola linda oguddako tirya gana sanga aganya okuwa school fees z'abaana mbuza kese embedde subhanallah tirya ganya okusasulira abaana bo fees aganya ogula akamotoka akapya alimu ekimotoka kikadde mbuza kekoze eki si kyekyo omu ku basomesa bange bamuta Dr. Shuaib Ssemwemba yanga nti zaka ne hijja mubufunze kwe kumaliriza ebyetaago byo by'omwaka nibo bange wakyaliwo akasente akali wali so si byonna ebyetaago byo by'omwaka n'obisiba ago ate obala ibada ziri nedda nam kyentegeeza mu ebyo okugenda ozimba ennyumba yo bweri ggwanga zikyaliwo ogenda mu hijja kubanga famire ino kuva mu muzigo bannange sa Allah tusaasire tulwanagane tujye famire mizigo omwana akulidde muzigo tafanagana akulidde waka omuzigo guti guinenge gu, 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 gutokyalingamu abaana guinenge gukusobwongo anti yebase mukulido yebaka bwaba yebase tawumula bayinza omuli nyengalo bwe bayita tayinza fanagana na mwana yibasi mu bedroom ye alieri wabaye basaba yebasa niyo ono sabe naba muri nyabanne ngabayitawo katshabuliza ako shiko sobongo ku esaba yonna ayinza okuba yitawo nasambe mbane zika ni tusulenja niya makamba nene invazina kitchen ye eri invazili eri tufena ebyo labange byokusaga bikosa obongo bwabana ate yebase ate bani bakyasoma biyitabo kubanga mu rumu yemu byonna babikolera talazaaka enyumba ennene kyola nabbi yagikonako sallallahu alaihi wasallam nti arubau minasaada ebintu ebi bina bya mukweyagala mu by'omulimu walmaskanu lwasa ekisulo nga kigazi abaana bo ne bakula nga beegazaanya enyumba omuzigo abaana olwosi bo basamba omupiira nti bakuleekaanira omupiira baguzanyira wano webase wano n'ennyumba engazi babeere eri naawe ngaoli eri abantu abakulira ku mizigo tebatera kuba na mukwano n'abaana kubanga abaana bamutamu lwosi bo tetusamba mupiira mundeekaanira lwensi byewakanya ala kwebaka ffe sulina kugaana kwebaka naye naffe tulina essanyu lyaffe twala kuba mupiira gwaffe naye olwokuba wafunda buli wagukuba gukuba ku diisa liwebaseeko ng'oguwamba bayinza okwagala abo era bamanya nti ku sande onoosooka muntu agenda kubeera kuyoleke teri kuzanya ennyumba engazi abaana babiriri gweowumuddeko ku sande naawe oli bibi eyo omwana nabbatuma babakuyitire mumpitire muzamiru etimeza kuwulira allah tusaasire yarabbi byonna ebyo bikosa abaana obuzigozigo olabanga ebyokusaaga ennyumba engazi nabbi sallallahu alaihi wasallama yagyogerako ekimu ku bintu ebireeta emirembe mu duniya jjukira nti kati weebuuza ennyumba enfunda eno abaana bakuze ettimbu eziba zisamba omupiira guzanyibwa gutya kubanga mu stadium mubamu abawagizi ebyo byonna bikosa abaana baffe oyagala toyagala omupiira gulina okubamu abawagizi tebazanya mupiira nga stadium eri quiet nga guliriddawa naye kati byonna bikosa baana naye almaskanu lwasu ekisulo nga kigazi abawagizi bawagira bwe bamanya gye bakuma salla tusaasire yarabbi nam oba waliwo agani tabitegedde tujja kugenderaawo nam kikirizibwa okwogereza omukyala nawasookera ku sisita we n'omala n'olaba ye ng'asinga sisita we eddiini kirimu obulabe era kyamutawaana wabula ekikkirizibwa mu layini eyo nemukaanya nti oba ye ng'agaanye n'okyusa n'odda ku sisita we wabula
ekitali ekyo kyabulabe eri future yo, kubanga omukwano ogwa guyingidde mu mutima n'okyusa n'ojja ku sisita, kubanga atono olwewasa sisita we ajja kuba kumpi, era bw'omulabako mutima guba gulina byegujjukira. Ekiyinza okukosa obufumbo naye tekiri haramu, kikkirizibwa naye kirimu obulabe, okujjako ng'omutima gwali tegunaba kubbinkira naye. Naye guba gumaze okubbinkira naye tekikubirizibwa, kirimu obulabe, kijja kutawaanya, kubanga oleeda oyingidde mu famire. Tojja mumusawala, ajja kujoba kyalira, ojja kugendayo ku mikolo. Ensonga z'omukwano nsonga za mutima, ate omutima tebagulimba. Toddangawo n'olimba mutima gwo, gwe guba kugamba nti oli tiati waliwo ono nti naye mulaba naye waliwo oli, omutima togulimbanga, guba weerimba. Era towasanga mukyala takutudde ku mutima, bwolaba tali ku mutima nga bya maaso muveeko, timugenda kutambula, tewagenda kubakiisa, tugenda kubakusaasira, tojja tutuukiza haqi. Naye ono ali ow'oku mutima ekisa kirina okubaawo, n'okugamba nti ya Rabbi omuntu ono mwagala amukolere APCD. Abakyala bakaya natandikirayo nakalabo, anyuka tandikirayo wadde akaswiti, ani toli ku mutima? Ali ku mutima nga kijja kitya ku skechi z'oyitako biki mu kkubo byonna. Era oga nti kantwaliyo munenkano kajja munsanyusa, kubanga ali ku ki? Nino si sente nyingi, kaswiti kagula sente meka? Nusu bitaano bisatu. Ogwo gwe mutima. Nebi nebi ekikomando bino nebwe ziba mweziri kyagala kuntawanyanze. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.